Eyali omubaka wa Maserengeta ga Mukono Johnson Myanja Ssenyonga asabye abazadde okufuba okulaba nga bawerera abaana baabwe nga yadde mu kaseera kano ebyenfuna si birungi kale nga nabo mbalemeredde okuzza abaana ku masomero. Ate ng'olwakawaki waka bw'aba asobola okuzisiika risaati gyakola gwe ng'ono gwakikoze naawe okikola ki? Tuyina abaana abasabedde ku kusaba n'okwegalira n'obubbo naye nga kati bakitalo. Muyanja bw'abadde ayogerako eri abasumba b'abalokole okuva mu disitulikiti y'e Mukono abadde bakungaanidde mu kibuga ky'e Mukono ku kkanisa ya Sayuni okubalaga engeri gye bakozeemu mu kusomesa abaana abategeezezza nti okusomesa omwana okubeera kwerekereza kale ng'abamu abateesobola bettaniya bbasale z'Obwakabaka bwa Buganda. Okunoonya bbasale bazi kama wali ku Buganda neneewuunya omuntu akugamba mu gwakusatu nti bbasale nga twazigabye Desemba zikoma Desemba Januari 10 naye ajja mu gwakutaano oyo aba ayagala nga bwe munyumirwa bino ebyaffe singa kati wano laale singa nebwe biwajjudde naye bw'oyita abantu nti waliwo ebyokukuŋŋaanya abaana basome kibakola ki? Ye ssentebe w'ekibuga ky'e Mukono Robert Peter Kabanda asibye abasumba b'abalokole okulekerayo okutabika ebyensi wamu ne Bayibuli n'ategeeza nti kino kividdeko obuzibu bungi mu bantu. Okututeekateeka okutwala obuvunaanyizibwa ffe tuyimirira maaso gano nga mutugambye ebya Katonda naffe tubagamba ebyensi bw'ova noga nti ebya Kaisaali bya Kaisaali n'ebya Katonda byaki ne katubibagambe nabo mbitegeere kuba bibatawaanya nnyo. Ye omubaka wa gavumenti wa West Division eya Lira City Betty Luta ategeezezza abasumba bano nti ekirabo kye basobola okuwa abaana kwe kubasomesa. Omukolo guno gugendereddwamu okulaga abasumba bano ebirungi ebiri mu kusomesa abaana wadde nga balina okubasikiriza okwenyigira mu kubuulira enjiri. Bwe twogerya ng'olusoma olwokusatu lukutte olunaku olwokubiri newankubadde ku masomero abayizi tebannabukalayo bulungi olw'embeera y'ebyenfuna bazadde gye balimu.